Bigenze bulungi kansuubire ttiimu Kenzo mbatumiddeko ttiimu Lema mbatumiddeko Konkisi bannange Konkisi Lema kakati bamukwano nze n'akagambo obwedda ke mugamba wano nti nno omwavu afe buli aweereza ebifaananyi bya Lema buli aweereza postinga agamba omwavu afe nedda mukwano ekyo ekintu naye yaleeta yeŋŋombo yali mukyamu. Omuntu alina okufa ye muntu atalina ssuubi. Naye gwe obanga olina essuubi okitegeera so bannaye bamukwano saagala muggwe mu ssuubi. Gwe beera n'essuubi nti olunaku lujja kukyanga nange Olivia lwange nga nzajambadde Gomez. Walalalala njagala bannange bamukwano saagala muggwe mu ssuubi. Mukitegeera bamukwano saagala ogwe mu ssuubi. Omuntu atalina ssuubi alina okufa okitegeera. Kubanga obeera tolina ssuubi naye bw'obanga osuubira nti munnange bujja kutya olwo ng'ate era bwe tusaba okitegeera ne Lema yali tamanyi nti olunaku olulikya ky'ova olaba nti alina gye yasookera ng'era byemugamba nga munnange nga tebiriiko okitegeera so ya naye yali tamanyi naye yalabidde awo nga Mukama akikoleza ekye nga Mukama akimukoledde so naawe mbadde nkusaba saagala ogambe nti omwavu afe saagala ogambe nti nnoweddemu essuubi togwamu ssuubi ate baakadaama njagala okole ng'okimanyi nti ngenda kudda Uganda kufumbirwa bw'oba to njagala obeere n'ebintu bibiri nti ngenda kudda nkole oba ngenda kudda Uganda kufumbirwa kuba abannaye mufumbirwe eyo people mufumbirwe n'Olivia natera temufaayo. Walalalala nevayo n'Olivia ajja kola ki ajja kufumbirwa okitegeera njagala obeere ng'okola ng'okimanyi nti obudde bwonna nti bwe mmalira contract nzira y'okufumbirwa bannaye mufumbirwe si kirungi kubeera awo nga tokoze ki ne wabanga omwami wo tasobodde kwanjula tasobodde kugiraka sooka ogende kawondoka ku byeddinisa yes osooka obeerekeeyo kawondoka ku byeddinisa osooka obiraba ebinaatambula okitegeera kawondoka ku byeddinisa si mubi nze muwagira naye sooka ogende kawondoka ku byeddinisa naye mufumbirwe bannange nze mbakubiriza okufumbirwa era lwe ndijja nga nze kubuulira bafumbo hehe mumulinde bakubiriza okufumbirwa n'ekirala waliyo n'akagambo akagamba nti nno obwedda ke mugamba wano mbuno simanyi mbwe abasajja baweddemu amaanyi mbwe abasajja baweddemu amaanyi olw'okubanga ebintu bya bbeeyi muganda wange saagala oggwemu maanyi mbwe olw'okubanga olabye omukolo gwa ssebunnya gwa bbeeyi nnyo mbwe ate gwe oggwemu amaanyi muganda wange togwamu maanyi gw'oba mukazi wa nayambala gomesi ya 200 yeeyo kiri nti ajambadde okitegeera kiri nti omwanjudde mu bonna ekyo kyokka kye twagala kiri nti ofunye obufumbo obutukuvu oba gawuni oyambadde ya 200 ekiri nti ofunye obufumbo obutukuvu saagala mugwemu maanyi mulabe zino gawuni ez'obuwumbi nawe ogyagale nedda nawe ogambe nti wakiri nange njagala gawuni eri ey'obuwumbi nedda mukwano oba gawuni ya ssente mmeka naye ng'ofunye obufumbo obutukuvu mukitegeera bamukwano kansubire munajjamu ekyokuyiga nalwe Olivia mwebale kubeerako ku mukutu gwange mwebale kubeerako bannaye mukulikeeyo mu mikolo ayeyeye mukulikeeyo mu mikolo mukulikeeyo ffe tubaddeko bakadaama tubadde tulaba lwakuba batuweereza ebifaananyi tebalina netiwaaka ebifaananyi batuwa bifo kwegamba nga tetukitegeera netiwaaka ebulaabula naye ng'era kwetuli okitegeera nga kwetuli tulaba ttiimu Kenzo mbatumiddeko ttiimu Lema mbatumiddeko mwenna tulina bayibuli etukkiriza etugamba twagala nenga okitegeera yes just yeah
aba benzi janja banja bajanja balero nzidde mu kwogera ku kulemo no kubanga bannange afuse ensonga olunaku lwaleero ate tebinnaggwa bannange tebinnaggwa waliyo okusamba gawuni waliyo okusamba gawuni tebinnaggwa nze naate manyi nti munnange ebintu bigenda kuggwa tebinnaggwa waliyo okusamba gawuni naye newe ye atumwagaliza obufumbo obulungi ya naawe ali eyo saagala oggwemu ssuubi bannange toggwamu maanyi toggwamu ssuubi olunaku lujja kukya nga lulwo kitwale mu linnya lya Yesu bye.